Sente kye kimu ku bintu ebikyusa abantu ne beerabira nti basiraamu, anti tebafaayo ku ngeri gye bazifunamu ne bwe kibeera kyetaagisa okubba oba okutuusa obuvune ku bantu. Sheikh Yasin Kiwewa wabula asomesezza abasiraamu ku nsimbi zaabwe baleme kuzeesigaliza. Wabula bazigabaneko ne bannaabwe bazisaddaakeko kubanga zoolidde ze ezibe ezizo. Abasiraamu abalina emize gy'obuluvu mu byenfuna n'obutaagaliza abakakasizza nti ebyobugagga biyamba ku nsi kokka ate ensi tugiyita mu kusisinkana mutonzi.